Abakwasi b'Enseenene abakolera mu division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka nejebuli ena Amagezi ga Gabeesibye oluvannyuma lw'okulindira Enseenene za season eno wabula nejebuli kate tebalaba yadde kiwuka ekibuuka mu bbanga kyokka abakugu mu biwuka ebibuuka mu bbanga embeera eno bagitadde ku mbalama z'ennyanja ne lubaale zitaguletaguddwa ate ng'Enseenene gye zibiikira ne balabula nti singa embeera eno ey'okusanyawo obutonde tekiwuka Enseenene zandifuuka olufumo mu ggwanga ekitundu kya Nyendo kye kimu ku bitundu ebisingamu abakwasi b'Enseenene mu Masaka wamuna ababazikola munga muno muli w'Abaseenene abasoba mu 10 olulamba wabulanga mu kiseera kino amaaso gababeera mu bbanga okulaba oba banaafuna ekibuuka kyonna ekibuuka bano mu kiseera kino bagamba nti kimanyi kyakuzzaako kuba beewola obulindo n'obulindo bw'ensimbi nga bagula ebikozesebwa nga balowooza nti Enseenene zinaabuuka zajjanga teka tukimanyi nti sizoni y'Enseenene bw'etuuka eba etuuse naye kati batuleega tetulaba ne wetuzijja naye obudde buno manyi Enseenene kati muntu bafuna looni tufuna looni za mwezi olusiku lusija wiiki bbiri nga bwemalimu kulya looni zino ez'amangu kati abantu abasinga looni zi ni omwezi ogusooka gwaweddeko nga tebannaba kusasula bongedde konti banka zolekedde okutwala ebyabwe kuba tebalina gye bagenda kujja ssente ez'okusasula looni tukwata wano nga tuteeke kaguwa bannaye tusaba bannange oba mulanga tukukubiraani batudduukirire naye embeera yo siki si nnungi abamu ku basuubuzi b'Enseenene nga basinga bakyala bagamba nti obutono bubuuka ekikopo kigula wakati w'emitwalo ebiri ku esatu kyokka tekuli magoba kubanga ezibuuka ntono ddala kisaawa eno tuli mu bulumi n'abatu bangi banatera okutusiba nebye tunyonyola tetubiraba se twazijja muloni nga tumanyi abaana baffe batudde waka ne fiizi ziraba kisaawa zino ekikopo ky'Enseenene kiri ku mitwalo ebiri n'ekitundu esatu naye mu kubeera mu bbeeyi eyo abamu baba bamanyi tutunda tufuna kumbe neyasuze ku ttale ng'agenze okutega yakozesa miliyoni oba kumi afunye Enseenene za mitwalo etaano olwebula ly'Enseenene abamu pata Enseenene okuziyiza mu ennyimba Enseenene Enseenene mama ziganya okubuuka Enseenene Enseenene abange mama ziganya okubuuka mama Enseenene mama Enseenene abange ziganya okubuuka walinga bwebutinga tuzitembeya walinga bwebutinga tuzitunda walinga bwebutinga tuzimba kati beera likirivu nti ku mulimu guno kwe bawerera abaana n'abamu ku basasula amayumba bwe basula nga kati bamanyi kyakuzzaako Abaseenene bawanjagidde ekitongole ky'amasannyalaze ekiwumeme okubakendereza ku bbeeyi y'amasannyalaze kuba okuva lwe bagateekayo omwezi ogw'ekkumi tebalina kye baali bafunyeemu basobola okutusonyiwa ku masannyalaze tujja kuba tutaasibwa nnyo kuba nabo bennyini bajja wano ne balambula ne balaba embeera kine nga tewali yadde kye bayinza yadde amasannyalaze bakola amasannyalaze gaabwe galeme kuvaako ate bakendeeza amasannyalaze ffe tetuli be Tanzania aba Tanzania bagaakala naye wano gaffe ate ne batuseera nga n'abeerwanda bagaakira ku unity layisi ebibira byonna byonna babitemye buli kintu kyonna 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 naolaba amasannyalaze gafuusa amasannyalaze edda amasannyalaze gaabanga gabbeeyi ya wansi kati gaya waggulu nnyo olyakuleetera bbiru eri mitwalo asatu tofunanga wadde 15 bano ebbula ly'Enseenene bayitadde ku basaanyawo ebira mu bitundu bino ng'atege maka gaazo waliwo abawanuuza nga bagamba nti abazungu abadde bagenda mu kitundu kino nga banoonyereza ku Enseenene bandibanga bebaziviiddeko okubula kyokka bandi bagamba nti abaafuire enzige be bazibuzizza twalina ekibira kyewabitembe kinene nnyo wali baakisaanyawo ne kigwa ku ttaka bw'ogenda wano bwaliraanwa waffe sese bugoma wabaddewo omuti nga ne bwemwekwata abantu babiri bwemuti temusobola kukukuja naye kyonna kyonna jjajja ne kigwa ku ttaka abasajja ne bagitema ezi tetunnamumala twabadde tubibalira mu Enseenene Enseenene ziganye okugwa ekirala abaana abakozi obateekako ne bakola okubasasula bwe kulwawo nga akulira ekibiina ekigatta abakwasi b'Enseenene mu ggwanga Christ Katongole annyonnyodde nti obuzibu kuvudde ku bataataganya obutonde bw'ensi naddala abasaanyaawo ebibira ono asabye gavumenti mu nteekateeka zaayo omuli emyoga ne parish development model ebayingizeemu ng'Abaseenene kuba tibandikaabye twawanga ntulege singa baalowoozebwako nga bwelina enteekateeka yaye ya PTM naffe wano ab'Enseenene tulina obukulembeze tusabe tuyambibwe gavumenti etuteekemu naffe ssente abantu baffe mu kifo ky'okugenda mu bana mpenko ku ngwendi
basobola okujja mu ofisi yaabwe wano. Akiikirira abantu b'ennyendo mukungwe ku lukiiko lwa mmeeya Nanyungi Alice asuubiza nga bagenda okwogerezganya n'abamasannyalaze okulaba nga basala ku biseera by'amasannyalaze kuba sizoni eno abasenene bakoledde bya byanswa. Ebyenfuna byaffe mu Masaka bisannyaladdemu olw'ensenene okuba nti tezigudde. N'olwekyo ngenda kukola ekisoboka okulaba nga bawuumeme bano bwe baba tebasobola kuggyawo bbiiruzi z'amasannyalaze waakiri bazikendeereze ddala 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 okulaba ng'omuntu w'owansi tanyigirizibwa kuba tebakoze ekyamazima tebakoze. Wabula avunaanyizibwa ku biwuka ebibuuka Masaka Agure agaba embeera enakitadde ku mbalama z'ennyanja Nalubaale mu bitundu ebiriraanye Equator ebitaguddwataguddwa omuli okubirimiramu ssaako n'okufuira eddagala ery'enjawulo nga kino tekisobola kusobozesa nseenene kubiika bulungi. Wetagenda okuba nazo kyo kyandibadde kyetaagisa nti watukwata tulekengamu endala sigale nga zikola ki zibika amagi. Ensonga endala y'obutonde bwe ziwangaali ebitundu ebiriraanye ennyanja yaffe Nalubaale byandibadde bukuumibwa butiribiri abantu obutatekewa okwesembezaayo kumpi. Ayongeddeko nti abakwata enseenene oluusi bakozesa amasannyalaze mangi olwo ne bakwatyamu n'obuti obwakalulwa wamu n'abo abasaanyawo ebibira kyagambye nti singa ensonga eno tanogerwa ddagala enseenene zisigadde kusomebwa mu byafaayo wano mu ggwanga. Kinajjukirwa buli sizoni ya nseenene wano mu ggwanga abantu naddala mu bitundu by'e Masaka ababeera ku mugano kubanga basinga bagufuula mulimu ne bagukulamu n'ebyannaggwano.